abadde w'embozi ya muganda wange Fiki Gaza. Kafiki abadde n'omukyala mu lulimi olujamaica betuyita ba Gyaldem, di Gyaldem mama. Omukyala ono yabadde ne Fiki Gaza, abadde ku poliisi olunaku lwaleero. Kigambibwa Fiki Gaza yagenze oluyimba lwa oba mu lujjukiro oluyimba lwa Maro ne I think it was Lutalo, ye ne Lutalo yajja nakaveera rajali siruli. So Fiki Gaza mbu wajja nakaveera Fiki Gaza, tell me what choka wagenze nono n'ebintu by'omukyala n'obitwala byonna. Kati omukyala yeekubidde embeekuulo, yeekubidde enduulu eri poliisi ekatwe wano. Kati tetumanyi oba omukyala lwakuba tugeza kunoonya Fiki Gaza, but still all in vain. But we are hopeful we shall be in touch with him by tomorrow okumanya ekituufu, kubanga n'abakyala waliwo ajja n'akaveera ate n'ayagala omusajja amulekera ebintu byonna. So who is right? But yo omukyala yeekubidde enduulu, so we are going to go with her because tumusanze ku police and she was making a complaint nti bamubbye ebintu byonna. Katoka tulabe embuzi y'omukyala ono tulyoke tukomewo. Twalabye ebintu ebitambula ng'olina obutakkaanya ne Fiki Gaza, ensonga zino ziriwa era biki by'omubanja? Ensonga ziri ku poliisi. So natuse poliisi bamukubire Fiki Gaza simu, yagambye agenda kujja nkya tugende tunone ebintu. Ensonga za poliisi ebintu okutuuka ku poliisi, Fiki Gaza wagezaako mukubira ku simu? Nageza kumukubira, yes. Abaita pikinga simu zange. Since nayogedde naye, first police ayogedde naye, then like agambye agenda kujja leero onkya. Then after that police yamugambye like ankubire tusobola kujja fenna wa police. Ebintu ebitwala atya mu nju? Yasengu. Yasengu. Mukusenguka n'asikamu ebintu byonna byonna. Sugar mami just yaswadde atya kuswala taina ngoye taina anything. So what is not yours, why should you take? Although you are separating with someone who gave you, like who, I don't know the audacity, like they are fun okutwala ebintu by'omukazi. Because about him saying that tamumanyi bamukozesa, like taswala mbadde sagala biyingiramu nga njagala I just be aside. Okunyiza, like ekisinza okunyiza video gye nalabye nga gamba simumanyi just kasuga mami eki mukulu we. Nina video yino nga nakavabweru yino ndoza yino nga tuliwono ogenda labeera yabase kufiiki wot katawo, like what is this? Nina videos mingi, not in a bad way. He's a musician. I know Valenzi. We have they have fun. They chill. What I want from Fiki is to be able to work solo. Olaba wadomu tu yakuni zoba mwafuna problem. Ero muntu as ojukira ichirunchi akolera. No jukira the moment she spent together on bed. Fiki tamuagala. Yam twina audios ngamugamba sakuagala na yagala sentezo audios bezili. Let us play inge wanukati. Are you gonna share them with you? Okay, I'll share them with you. Amusindike namugamba sina byengenda kuwa mukazi namugamba mpa bintu byange mbugwe era kati oyogera nange bwotira kuba ndi wala singa nakuyiya amanyo. Usina abadde talinayo mwana mu Fiki Gaza, kuba tulina omwana gwetulaba Fiki Gaza gwatambula naye. Oyo mwana wagwo, mwana wa Usina. Usina abaana be bonna bazungu, yeah. Era oba oyagala tusobola kujja ku midia n'abaana ba Usina bonna bazungu bonna. Baby, ndina ne baby, njagala nnyo abeere nange on weekend era ali wange. Amazima gasigala mazima. Fiki watuuse because of her. Mu studio bali batambula bonna, muwerekera mu studio. Siti yali amuteekamu
yali achikola with love yali ayamba bawe okwambo ku rising buli okay yeah, that story is for Fik Gaza. I wanted to link up with him and know what exactly is happening. Chivinyo, I don't know Fik Gaza how true this is, but some things, handle them as a gentleman now. There is so much. Kandaboba, Fik Gaza. Yo. Ono Jackstar guy wange. Wali Fik Gaza. There is a story Jebande today wano. I don't know. Yomuchala, what's the truth about what she's saying? Bichebio, chitufu wa mtu wali debi intu. Na vitu tewa. Simanyi, aliku polisa gamba watu tebi intu munju, and that's where the story starts from. Ebintu byo munju bya meka byo byasaba kulampulira buli saawa asaba ebintu bya munju. Kati gwe inabyo watwala era omukyalo mumanyi ono. Omukyalo oyo nze okubanga mumanyi. Nini nawe nali nsula mu kusooka emakindi awo. So bwe twafunamu okwawukana buli omu n'atoolako ebintu bye. Ye n'asigala eluwafu mu nyumba yange gye nali nsasula. Nange n'ensigalayo ne munyonyo. So mwakkiriziganya buli omu n'atwala era we yali wabadde nga abeera. Kati gwe watwala ki kwebyo ebyo ebintu kyenatwala zinasigala waka. Nasigala waka ye najjamu ebyo byayagala natwala eluwafu nze nange nensigala ewaka. Wali obeera naye wamakindye munyonyo kuba ngambye oli munyonyo. Nali mbeera naye mukusooka nze nali mbeera nga nze eluwafu. Eluwafu? Nga wewange. N'omukyalo oyo? Nga wewange nga sinamufuna. Kati we namufuna nga omanyi ayinamu kasente. N'antwala ebuziga oshegera. Kati okunteeka ebuziga kati ye nasalawo kati we twafunamu obutakkaanya ye najja ene wange gye nali mbeera edda. Oshegera. Nabeerayo ndoozi agezi n'alabanga ekintu ndoozi kubanga simanyi kyalaba. N'asalawo n'ebyo yali yalekayo waka nayako eki abinone. Nezi sina buzi nadde namugambye ajja abinone. Yali girlfriend wo mu bufunze. Ati yali girlfriend wange just nga obimanyi abantu abalinamu ku ssente obeesoma. Kati wali obeera naye ngaani Fik Gaza? Naye mbeera naye ngaani? Nga manager wange. Nga manager. So tomuli omuntu akuteeka mu ssente kyogamba abasimungi. Yali manager ate si sugar mami nga bwe babyogedde. Naaba nga kayagaseyagale owekitegeera ne nensalawo mukole ki omulye ewa munange mulye ewa era maleyo byange shegera. Oba wamwerabidde engeri gye wakikubye omanyi kati gwe asinga trendi nga kati n'ogamba tokyalina ky'ogambayo. Saamwerabira kubanga neserabira ushegera omuntu ambeereddemu. So you are open to talk and because I'm ndaba kigetinze in media. What are you going to do about it? Omanyi omuzungu agamba nkyogera nnyo nti with great power comes great responsibility. Jo nakubye embozi nga ndaba there is a very young man akana akataka ime nyemba zo ne kazimala yo the inspiration. So chicho gendo kolo kulaba nga you control this. Nadina yo gede konago ajano ne mtu yo kwa jebili. Ajano ne? Sina uzivu na mtu jebili wango ete. Gira mbali ni plane kule mtu yebila na kuwa mtu yebitali yuto inabela na domu nyumba ngate ya pei. Yes. Gira so. Era so kujja nakola ki nabichima nabichima na lwakuba nti kati ebyange ate nagenze eluwafu mukikomere wange bwe eluwafu ngaate ebyange tebiriyo n'ekyo sikifaako kasita yanyambako kyeyanyamba. Okay. Kale Fik Gaza, thank you so much.
kan sabe byo nabiterere bulungi. God, that's fake Gaza. I really don't like such stories on this young man. He's a clean ghetto youth. Eranjagala nyo bino bigwe bulungi, you know. You're holding a big flag for ghetto youths. I want everything to be right, everything to be good, yeah, for you. Kakatika, waluo Miss Uganda wafe, yagenze, wabade pakaza Miss World, zabade India this time around, era umcharono ya imagine the second, she did us right, mujukira abenacho Africa wanona ya kola nyo. So this young lady is also doing great for Uganda. Era ba mwaniriza nga